Omubaka Dr. Lulume Baigam asoomozza abazadde nga bwe batasobola kusomesa abaana baabwe nga bayita mu mulimu gw'okulimanga edda bajjajjaffe bwe baakolanga. Bwabeera ne kyatunda katugambe ng'amatooke, wano namatooke muli balimi b'amatooke mukulu Saalongo Igamba manyi, naye oyinza okwesanga ng'asoboole eva Bugerere n'eleeta amatooke, n'eleeta ennaanansi, n'eleeta n'entula ne nakati, ab'ebuwooya ne babigulira awo. Sikituufu, kijja kitya nti naffe abantu abaaweebwa kuno ettaka, abalina ettaka n'ebibanja, ate ab'ebugerere be batuleetera wano, ate be tukola ki? Kwe kuswala okutali kwa bulijjo. Buli alina w'atemako nyweze nki? Omubaka ono agamba nti emirimu ginnaasangwa naddala ng'okuweerera abaana ng'abazadde bayita mu kulima, ebiseera bino gidibiziddwa ekintu ky'agamba nti kikyamu. Ono abadde ku mukolo gw'essomero lya Bukoya Parents SS abayizi gye batongolezza ebitone eby'enjawulo. Okwekaniikirira kwe kutuleetera okutunda ebyaffe okutwala abaana mu masomero, naye singa tuba tukalaatidde abasomesa baffe ne mu masomero aga gavumenti na gano, abaana basobola okufuna kyenkanyi n'abaana abasomedde mu masomero ago ge mulowooza. Lwaki abaana singa muba mubafuddeko bazadde ne mutuula n'abaana bammwe ne mubategeeza nti beetaaga future, ate ebiseera byabwe eby'omu maaso bo be bateekwa okubyekolera, abaana basobola okufaayo. Naye ne tufaayo nnyo naddala abaami bano abakyala bano boogera bakaabirira abasomesa abo, basomesa mwana wange mukwateko, mwana wange mukwateko, naye oba omukazi asobola okugyamu omusomesa omulimu, naye gwe omusajja bw'oba ng'ogenze ne weesimba mu maaso g'omusomesa n'omugaga omwana wange munafu mu kino taakolerewo. Omukolo guno gwetabiddwako ne Kansala Christopher Sseruyange atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Buikwe era ng'asabye abantu okusiga ensimbi mu baana baabwe ewatali kwekwasa nti emirimu gibula n'asomye wango omukisa gusanga oyo eyeteeseteese obulungi. Ate obanga weetaaga ofuna obugagga obw'olubeerera era obw'ensibo, weerera omwana bassebo ne bannyabo. Tutera nnyo okwekwasa nti abaana tunaabaweerera tebagenda kufuna mirimu. Bassebo ne bannyabo, omwana asomye abanga ettaffaali eri ku ttanuulu nga liyidde, omuguzi w'anajjira okubako kkube nga lifuna katale. Tuyinza beera ne twekwasa tikankati ffeeno gavumenti tewadde baana mirimu bikoze bitya, ng'eyaffe gye twagala egenda okujja omwana muweerere. Gavumenti ya Kyagulanyi egenda okujja ng'empapula weeziri ng'ayingira buyingizi gavumenti ng'atandika kuweereza. Ye ssentebe w'ekyalo kino Saalongo Musisi Dagalas ayennyamidde olw'abaami abatafaayo okulabirira maka gaabwe. N'omwana ojja kuzaala abaana mu nsi babeerewo, mubeera mu nnyumba yammwe mwe mwazimba ne muzaalira mu abaana bammwe, n'ebisolo bikolera. Naye abasajja kati mulinga bisolo, temufudde ku baana. Kati abakyala bambi babeerawo ngo ente bw'ezaala omwana gwayo enkazi, bambi n'erabirira omwana oyo ng'ekola ki? Ng'eguyonza. Nagenda kasooti eyo, abasajja bakeera kunywa malwa. Naddo omukyala ng'agenza okupakasa obusente obw'ekino, ate omwami nzeere kunywa bakyala b'eri. Omusajja n'amubuuza nti okozeyo sente mmeka? Nti 15,000. N'amugamba kakati mpaako 10,000 mmeka? Biri n'azibuwa ate munnange mukwagala, n'ako omusajja agenda anywa amalwa. Naye ffe wano mu Buganda ekyo tukyeggyemu bannanga basajja.